I don't know when you were so funny. I was singing. Wogamba, esanda wanitua kuma wanazo, neto tunda. Gwereta ofumbole, ongabiri abantu, mukolechi, neto tunda. Era nezimu zaafundira nao wansi, tuchaziri nao. Toso wala tunda. Neka dibaliwa na abafwa, batunda. Botu kanga wantu, ngo ina wogenzo kole ya tokole rangawe mputuzo. Kiriza abantu kye bakugamba olya hizo kujja nachogeza nga gamba ntina asaga obata mide nochitwalanga ekintu kyokusaga kati bino ebintu nabiga era nagezo biga ngangeze netanda osajjo bino byona byona gigano ngola abantu bevansi bemiguwa bana abasajja bakusibye bansi bemiguwa nene yonna eno gwetola abino yonna emiguwa jiji nyu yonna namenga no muddo igwe ngoli omuddo wikira mali omulugwala. Ati kwa kudamu kukwata ni bantu wale yu. Ewa. Baite watiangu vude zigoti. Bantu teyo. Sanda. Waise na kubili. Sanda. Ngovude zigoti. Sanda. Uve zigoti no daos. Baite o sanda wa tanda. Tanda. Miguni vya walumbe. Walumbe. Yo tanda. Kubijja. Ngovude kubijja. Ebijja biyari wanu sanda. Bijja byali wano sanda. Kitufu twasokera wano sanda. Olomukulu agenda ku mulimu ogusooka. Kati omukulu nagenda ku mulimu ogusooka tudda wano sanda eri wano. Ngovudde wano entebe rodi wano bwo. Ate kati ate kye twasanga ate kyali bidala. Ebiragiro. Ebiragiro bitya? Twasangayo omuti gwempafu. Nga munene muyitirivu. Ebijja biriwo nga waliwo abavu basobanga ne mu oba mitwalo. Mukampala wanu wanu uti wanu. Kira mario murugwala. Chinja chinene. Chirike mpafu. Nienge mpafu zao. Ziine milagino. Kakalaamu tutambu de Uganda eno. Na yo nae msana kutueva za fabanta watulaba. Kubange chitofu chiri ndiche tuzula. Tuwaga tuwa zuli la mazima. Tuwaga ndo kutuke hili. Katine vyombade bieda bide no bieda bide. Sanda netanda kulike nja ulu. Netusanga yomu tigwe mpafu. Ne mpafu nchazi ine wansi. Omuti oguliwo tokiriza kutwala oluku olutunde empafu eziriwo omuti munene muyindirivu tokiriza kukwata empafu otunde bwekwata ogenda olye naye ku muti ogwo wansi w'omuti ogwo awali ebyo ebijja wali ekintu kibayita ensiri naye nga size zino ensiri za bulijjo omukulu ono nali mutumye tochi ye nezikira yakomawo misinde ngali nyirira abafu era nakatambiweka Ogwabadde nalini tochi ya zikira emoroka twali tujipa yagendo kutuka jendi tochi neddamu neyaka ubitandikira newe natukira uwe natuka kumutio go nyini ao tochi we yazikirira tochi nezikira nga moto keria era nadami sinde ngali ndo yakomawo misinde ngali nyirira abafu Banne. Nga ino kudda wetuli. Ate yagendo kuntuka koto chine yaka. Ega ndala. Akatambi nkalina. Nakumao misindo jakala.
Ogwabadde. Naddami sinde. Jukira waliwo entane endalanga bazi zimba na endalanga si nzimbe. Na yena itomu emisinde. Waliwo ngandino kudda wetukoledde eri waguru. Ogwajukira omu. Kina chiwambu. Chiwambu. Osanga we chijja nga chenka na wana. Nga chenka na wana obuwanvu. Nga za wesige emisinde je baba. Nga wali chijja nga chenka na wana nga cha muntu mukuru nawo chijja. Buli wa mu chijja buli woli nyawo nawo na chijja. Wacha government. Sikya government abantu ba bulijjo. Ayi mutwalo abantu ba bafanyabo. Omwana yali azimbe ekijja ofundi wange yali asima. Jukira abamu balire siba zimbe kuva wansi. Yagenda okusima bwati yasanga yo olugoye nga luli mu neddagala nga bali sibye mu kaveera ka black. Naabijjayo kati kwavu obuzibu. Buzibu ki? Nkugambye omukulu nali mutumye ku motoka. Tochi nezikira. Yavaye misinde nakomawo. Kati mukukomawo ne mugamba. Kwa dene nene na ngamba sida yu. Nenji wali yu mwana denesi. Tuyama mwulida. Ye ya jami sinde. Nedu seka. Kutamba jakala. Wanda wa kumau misinde. Tuwa nane mungu seka. Nedu munga hato duka jina gamba kwe sanda. Toji manji. Sanda yu nzibu yu. Adenu naome njini wasoka ni watu gamba. Ebintu bya wana hivi ina matega. Nuhobo sanze wanufini. Lira wanu. Totu wana. Tomu sisi kula kwa munga kangene tule. Totu wana. Ligirao. Kumuti awo. Nuhu sanga wanuruku tojiao. Nuhu sanga wanempafu tuwala ofumbe. Na yeto tuunda. Obo weleze kabalara na obalie na yeto tuunda. Abalfu wonabo na abali wobo nabo na batuunda. Abasi ingo kunji. Balo ndanga ni bagena ni batuunda. Kwe kufira. Ebyaddala. Ebyaddala. Kakalaamu yaga ngusidule kutwale sandeli yao. Biasoka nebi batika. Abantu bayitirivu abafa. Kwe kuwezi omutwalo. Nze neba zanyo munanga abampe milimbo. Nabo naba singa baliye mosize bwero. Nenga waliwe bila giro. Irane vanu bana benyini. Ngenda kutera kwa wan audio. Onyuhuli ya liku simu na yogede. Na yogede na bojo. Bangambi. Mwene wesi gandewa. Bangambi. Abana baliye kasese gena genda ruli baliye kasese ne abana bangambye tokiriza kuzimba ebijja nga tetunaba kukola mikolo jona obasi kyote mugenda kuddayo odio njina nayo gede nabo jjo ebintu bingi byenda byenze gola wa wano kunsiya mukama buli lunaku nzula kipya kati ekiri awe sanda abafu bolengera benkugambe bonna balinge mitwalo ne mitwalo bonna abasinga bonna batunde mpafu. Era bw'otunda tomale na kwezi ng'okyali mulamu. Omwami we yadduka emisinde n'enkwata tochi n'enjiwa omulayira naye nayinyini n'agenda naye naye n'eddamu n'ezikira. Tochi yakukyajinga eno ennene bwe yakomawo wano Kubijja we tuli wendi ng'eyaka. Era nze kennyini we twanyuka ekiro kuba ajukiramu ffe twali tukola kiro twali tukola ekijja tusinti twali tuzikula. Newe twamaliriza okola wetu tinga tunyuka nze nakulembera. Tochi neyaka mpaka ninkoleza emmotoka ne tuvaawo. Era kuva kola ebijja twali twakola ebijja byali bina byali bitaano. Ebisatu byali byatalaze, ebibiri byali bya seminti justi. Naye twabimala twamalawo ennaku nnya. Naye bwe twali tukola baŋŋamba ffe tunyuka kumi n'ezi. Tetuddamu kukola. Ensogiraba. Buli kimu kye njogerako nze buli kimu bwe mba ngenze mbeera n'akatambi essimu yange kwata. Nze saagala nnyo okuwa abantu ebintu bino bya bulimba. Bino tetwogera sitooli. Singa baakubuuka dda, singa baakugamba. Nze nkola ekintu ng'amanyi nti nno ŋŋenda kubalaga kuba nze buli bwe mba nkola ng'amanyi nti nno waliwo ekibaawo. Era n'ekino ekyagenze okuggyawo okuwosa jjo wano. Era wabaddewo ekyabaddewo. N'essimu yange weri ayayatise n'okwatika. Eyo ne tuvaayo ne tudda wano. Mukazi yatusasula bulungi. Neka je esanda awe sinaba kutegeerera ddala. Mwavawo mirembe. Gate walete mpafu wajija. Mpafu zaali. Ozija yo. Esanda wanu. Wogamba. Esanda wanu twakomawo nazo. Nendo tunda. Gwereta ofumbo olye ongabira abantu mukoleki. Nendo tunda. Era nezimu zavundira nawo wansi tukyaziri nawo. Tosobola tunda. Neka dibaliwo na abafwa batunda. Kati wofire eno ngo bakuzayo ku muti. Bali abalonda nga tetumanyi kati awo tetumanyi. Ne batugamba bwe mula baba wano bonna bonna. Bw'otuukanga awantu. Bw'otuukanga awantu ng'oyina w'ogenza okolera tokoleranga w'emputuzo.
kiriza abantu kye bakugamba oli ayinzo kujja nakyogeza nga gamba ntina asaga oba atamide n'okitwalanga ekintu kyokusaga kati bino ebintu nabiyiga era nagezo biga nga ngeze netanda kwosajjo bino byonna byonna gigano ngola abantu be bansibye emiguwa bano abasajja bakusibye bansibye emiguwa nene yonna eno gwe tolaba bino byonna emiguwa gigi bino byonna namenga n'omuddo igwe ngoli omuddo bikira mali omulugwala kati olwo tuvudde yeno tukomyewo wano twamala wiiki egi kati olwo nga ndiku Christmas offer bana bagundi bange bakira nti bakolendeka Christmas mbawadde kati Christmas offer era kukole bijja kati saawa zino Christmas offer Christmas wegenda okugwerako nga abantu mbawadde Christmas offer nasaliddeko pasinakugenda wala kulatera okumusumba nenamba enamba yange eya WhatsApp era gye nkwata nze kenyina gyekwatira eri 0 7 0 0 3 3 9 5 eri 0 7 0 0 3 3 9 5 Christmas offer saawa zino kati tujjeko emitwalo nkaaga ekwekyo kuli kimu kukijja kyenkola nkijjako emitwalo nkaaga kya milioni 2 n'emitwalo 5 nkikolera ku milioni 1 n'emitwalo 9 Christmas offer buli kimu nga kyange oba kiriko bizibu ki kyekimanyi nze mu Uganda muno ndi muntu omu era abalala bonna bonna bagenda okujja bamanye ndi nze nkulembera bajja bingira mu fayini era bali mu bingiramu naye bamanye ndi bagenda sisinkana mitawana myere banze tojja kunerimbikako nze ndi musajja munyolo naye leero luno ate bantu tenetanda kyabadde kirala nnyo walinde omuddo omukyala n'agaya n'ankubira essimu nga ndi eno ku 7 ku mbuzi ndi ku mbuzi nkola byange emirimu gibuze maze kati wiiki nga 2 nga sikola abantu bali mukunoonya sente za Krisimansi omukyala oyo namukole ojjukira wenakwita wetwali emukono eri nga tuteeka akafaananikati oyo kiraya nti oyo yankubira naŋŋamba munnange nkuloose kabaka agambye nti ogwayina okujja omalize ennyumba eno naye mazeewo bbanga lya myezi emeka esatu sivaawo tebanzikiriza bwe nvaabwe nti kabaka bulamu eri eno bayitayo etanda eri sanda eri tanda era bwe nava esanda ninzira etanda eyo walumbe eyo kaakati naŋŋamba nti bandoosezza nti gwayina okola ki gwayina okola ennyumba eno n'ennyumba eno ngikoze kati maze emyezi esatu tebanzikiriza kuvaawo bwe ŋŋamba okuvaawo bwenti ŋŋenda okola ki era omwami oyo waliwo omwami ono alina ebintu byalaba nze saabirabako mu mmotoka y'oyo omukyala ng'omukyala yali asimbudde oba yali agenza oba kukola kyawe yalina otuomanyi bamugaana bamugamba ye okuva mu kifo ekyo ennyumba ennyumba enyumba oba kayumba kasabo biki ebyo kayumba kakabaka naye nga si sabo naye nga kayumba ka lawundi nga boga kayumba ka lawundi naye nga ennyumba yalina ogizimbira kabaka kabaka bulamu yani kati awo simanyi ebyobuwangwa munaye nakitegeera kati bwe bamugaana ne bamukubira essimu sisita we nga alina okugenda agula obugoye mu tawuni waliwo tawuni bw'obanga ovudde mu gundi mu nyanga mu bijja bya walumbe oserengeta wansi kalina mayiro ng'emu kitundu bwezityo oba kilomita nga nnya bwezityo kati nakola ki nakwata emmotoka ye yali ayagala okukozesa panyaawo waliwo kapanyaawo then kapanya ako kuliko ennimiro then eno ate waggulu waliwo main gate kwemuyitiramu abapya kitegeera naye yali ayagala kukozesa panya naye emmotoka yamujja ku kkubo n'emuzza mu nnimiro teyamanya naye engeri gye yakola ki gyatuukawo okitegeera era ne kadamage yakatulagaawo n'ebitaka ebyennimiro kitegeera emmotoka gwe kasitaba oba okkiriza nti enkya tugendeyo emmotoka tasobola vaawo nga sinabakumaliriza nobwe ŋŋamba ngenda mala myezi egi nga sinabagenda yalina okulinda emyezi egi mpaka wendituukira
waino kuvao nza ino mujja nalo nako lwetwatuka yoro yenyu asaja batukira na batugamba munanga twaka maro kujja ke bintu kumoto kabali bali nga basaga abo basingano bali nabavuka miyaka ja ne batugamba mwe mumanye ekirunga no baseka no kuseka kuno ekisoka tokwa nako mukazi we bogera we gomba hey tewe gomba ekyo kubiri toina kulalo kila kumu Saba lalu bako. Kata ufene tuloza basaga ya. Nebagamba balalamu. Sebo muamba dene butus. Butus ya mchimanyinti za. Mchimanyinti muino zi jamunti zafe. Neofulezo zi muamba zafe. Temuina kuzidu gazanyo kubanga zafe. Fene tuloza meiti basaga. Wachitegeira. Niwa msaja na janze na linya amba dene igina. Msaja na jana ngamba. Denge ronu. Ngo ya amba dene igina. Ne mgamba. Nigina tingate inabuzibu. Kwa hiyo niti gwenigi nilakuna. Zenendo oza saga. Chitengira. Na netuwele wao. Kati ya kaungezi. Nibaja yao gundi. Walibu baino usua. Banywela wao amasoi. Na isi gasente. Banywela wao amaruwa. Gwelele amaruwa. Mulichibwe chiroja gwelele. Gwenevu ogenda. Nubango ganywa. Nubasaba bagakuwa. Bagakuwa. Nubo ya gala bia. Nubango ya gala domola namba. Nubo ya gala kujana yeno. Bakuwa. Gwe just over wa empute. Nibakutera mu amaruwa. Nogenda nago. Buli kyo yagala bya kulya nyama buli lunaku wabira obuli. Tobola nogenda yo nobera yo mwaka mulamba. Munange sirabanga ko ku bantu balungi ngabali. Okitegeera. Era yo omuntu yennane bwagenda oba ogendedde mu gundi mu Range Rover oba ogendedde mu ki oyino tambuza ekigere. Ndoza which area ya Gwadax Katero yaliyo. Ayinzo ku. Biri bya buwangu. Okitegeera. Biabu wangwa. Abantu be yengeri jena baraba. Abaganda abasinga bachari na batana bakutuka yo. Batuke yo ke mitiana. Etanda. Etanda. Munyango. Munyanga. Chiringa cha bulambuzi. Chiringa cha bulambuzi. Chiringa cha bulambuzi baganda bichiwe. Baino kubira na yengo ino gena na mpisa. Baino kutuka. Chiriza koche baku gambie. Wegira mungato zo, wakugamba, ya denoo zanga wale umana aga, kati ngato yamba dezaji. Umana mtu, haba inesonga wacha chikugambi. Haba inesonga wacha chikugambi. Kati wanuwewe basula, yo basula nga wako, nzena li ngambe si genda yo. Wanga ndabe chitufu chiri ndo, mchala we yanku vile simu na ngamba, nja kusasula. Nganzize yo kubanga mazeno banga zimba nyumba sinachi. Kati nageno kubalabala munti taina sende za geno kumpe za mafuta. Kati nzeri wachi mange nda ilika wana wagendeba malizo mulimu. Wana wamalize vifana nja kubanga kula chimbi funa. Kati nali nchali yao nkira ngale ilo nevaka. Nendota ngo mchala gampita. Ngangamba soko java na bako zebu bii sigenda kusasula. Kati ngeera nali ndi awo ngambe bibintu bya biroto bichi. Ah nagenda kulawo ngansindi kila message na ngamba jangu eno waleno wali amaganga welele ateli kugula ga sente na musindikira ga message kila tuga ngamba eh ngena tugula ga sente wano waguru wano singo kutulako eh akabaga jine gakirira wansi ah kali akabaga dakakirira wansi kanona yo bi akanona yo bi why ni bino kanona yo bi why lele kaze kamalo bulira abantu Awadulava inaje msizio kwate ya mtulava. Kalipiro mlamu ya pungonza. Waguru kukaline nijari. Ya kuata bucket inaje siwa kaka akawuzi. Kati wansi waliwe duka. Kati chakola. Ya kuata bucket inaje sula watu wansi ni kirida. Na atumia na waga njagala chilone chilone wachimutera nasika. Na teka waguru. Na mbina tume idiulo na mtu. Nesende zikiria mbucket. Oli na jamu sente na teka mtu paze mwagala. Jamu sika lifti ya mwe. Meneja. Meneja. Omwele zanti ya maruwa gali eno gali mkuteka. Nenya mwadoo lindi. Nina kweza zeno lienya makumaruwa. Amaruwa mwagajaka mocha. Omwela mwagulieri. Mwagavugila na mafuta nese. Yee. Eri tugagula mutwaro. Na yeri. Baku waka sako teka mamazi mulundi kumu. Goku vizo damu. Otumia amalala. Atepo waina ngereje baka kola mweli ga ndoza. Sima anjina kumanya. Amaruwa feno basoka ekamu chabu ugenda bakutera mu amaruwa hasta wa maro kuteka muno wa mazina jirao na eriba leta obusuwa ngabusatu esoke eri mu maini eri mu amaruwa genyine ngagano getugula wano kati eyo kubiri
einamu amaruwa na yenga gali amaruwa gali inga mazi tuzizi nenga maruwa ochitegeda atene yokubiri ne yokubiri na yowetyo kati biri ezo ziba za okana kweri main kati agoge musokamu era bobo osoka ganya tote kamu mazi yesem osoka kunywa gali konkera go bine binebye no teka mu amazi bomara no ganya so no gama ndinu bagatwali balira amalala tiba kukaya nya empisa ziri wali jamwe ngato tambula bulungi kubanze tetwage na kule kalipiro baganti ena waloga te no situkirawo kadi bangambe kya maluwe ekintu ne kinzigira ningano ne kangende kadi mukugenda ada ni kigata gata ni kigata gata na kiri ekiroto wajukira mu mchala yankubire simu na ngamba nti bando sizza kati nakwezi nti gwai nokole nyumbe ni yakabaka bulamu ningamba lwaki nze omuchala na ngamba yavuna ko muntu amukolera ne mitwale na square meter nga ziri square meter 20 nenze nga mugambe square meter nyikole ya mitwalo 8 kitundu ne bamufunira abantu ba mirundi ejo mulala yali akolera ku mitwalo mukago mulanga akolera ku ena square meter nenze ne mugambo 8 kitundu na ngambo lino bwana ansabe mitwalo 10 nze kye bangambe kyenyi nokola oli ayino kujja akole ki akole kino era ne simu by the way liye yona agenda gireto uliye dobozi ningambe kale kadi bwe namala okufuna ekiroto ekyo nanzi ndike kyamalwa ningamba kantekema amafuta ngendeyo nenvuga alia yange ningenda bwe natuka ene mpakinga mukupakinga nagenda nga nyina mu chupa yange yabia ngama nyiwa ntibakiriza awo mwenge chupa ningi tereka ate bwe nalindi awo nagenda kulaba busakanga buyitirivu bwe muti bukoma wanuneri waliyo simaye bine byabanyankole bine banywera mu matabongo biki nageno kulaba ata maluwa batadde wali obuseke bamozeji eh ne bongo jali buli kimuje kiri mata bongo wali simanyi banogundi bana abasinza nakayima abasinza biki byonna je biri wali buli kimukiri wali gwe choyagala je bakuwa tosobola vayo ngatoli denga tonyode buli kimukibera wo bantu kiraba moto kazibera wo mpitiri bu bantu banji ne bangamba bobo genda leta wanuka kalamu soko twebuzeeko nani nange inze kenyini nabagamba nani abakugamba nino muntu gwe na soka njagala kusaba kinde kya ekyambaddeko njagala ndeete kakalaamu ajja kwate interview ni bangamba awo te wali buzibu asobola okujja naye tugenda soka kwogerako nono mukulu wa wano ne tuogera naye nanga te wali buzibu ojja kasita bobo genda kumulambuza nga tokutewa na abantu abali wano kiraba gwe kwatanze nga banambuza noli anambuza kiraba nenga tokwata abantu abaliwo bwe batyo bangamba ande tukola buli kimu buli kimu kade simu yange negwako omuliro ekitabangawo esimu zikale buli gyegwako omuliro nekitabangawo kyengendo okuleeta sawa zino ekitabangawo mbulamu bwange gamba omwana nti kwate simu yino jitwale ojinterekere mu motoka esimu bwegwako omuliro njiteeka mu nsawo naye kwolwo ekintu kyanzijira nekiŋŋamba kwate simu ojyeggyeko nalina kajyejako obwendi ne white order kikandooza nga 2 ekintu nekinnya ku mutwe eddoboozi mpulya ne saa zino mu mirongo nagona gunnuma sinaakuteera jona sibye nga nebase ekintu nekinnya ku mutwe abantu nibeekuŋŋanya abaaliwo bonna bonna baasulawo ekiro bonna nibeekuŋŋanya abantu bankwata abantu ndooza nga 8 ne balemererwa olonga eddoboozi erinvaamu liri baabasadidda eddoboozi nga ddene erinvaamu nga liyitirivu naye nga amaloboozi bwe natuuka kaseera ne ntandika okukyusakyusa eno njogera ng'omukyala eno njogera ng'omusajja omukulu omukadde eno njogera nga ki nzolo wendi wali nekati nga batya weyasookera wali kuba twali tutudde ku maluwa nga tunywa twali tunyusa endowooza ekiro nga tunywa naye olaba Kampala oginyumirwa okufaako olaba kana akagoye omusajja twasooka ne tuddukaawo nga tetumanyi ekiriwo songa abantu bawali baali bamanyi nti wano bw'obeerako empewo z'ekika okitegeera era ye ono omukulu kweziri okitegeera era bw'obeerako empewo z'ekika ndowooza naye we yasooka n'atuuka wali yatuuka ng'ayambadde butusi naye ne bamugamba butusi ezo lwaki toziggyamu era abavubuka abo bennyini aba batugamba ffeegeera ye naye ayina engeri gye wabagamba otyapozi kati nabagamba
bye musaga zaga nze nziru sana abaseza nemu muleta bise nabi samu amaso kitegeera kuba omchala yasoka na omchala yasanga ngaba bavuka batuliko bageza ko yabanyumiza tuvuruga no tuvuruga byalimu nenga kale bali batufu naye ebidala bali batuvurugamu kicho omchala na gamba mwe bana abantu bemuliko bano oyo yawele zona mulimo kama wa foyo oweyo yatuwa mulimo na bagamba mwe bano bemuliko beba kolachi bazi kula abasezi kitegera so mulekera obakanga okitegera abamukana bone batya mukatini naye ateke manyi te batya okitegera kuba bo bali bamanyi ekiriwe ekijja kati bali tutudawo ndoza embwa ye yasoka okujja eri tokubanga mbwa gena nawe tokubanga tokubambwa atenze nyama ojiwe mu bulungi atezili ya nyama atati zili ya magumba ate baziwa tokubambwa tokubambwa nyama kwa kakata andika ne kanona jireke tokubambwa wojireke no wejja wanongoli mukulia wanone kwata musuwani iyo tonyiga tokuba jireke iliye bakuletere ndala eti tuchaja sawa zali bili Dalinga bili yao bili sata. Chinumba. Kana katambala nagendo kuweka anganga kaliko ndoza okuvanga wanne wali kasozi walinga kali kufumu. Kana kandi kumutwe. Kali kufumu. Erenkeera omukyala nimugamba katambala kankali wanangamba wali okenalabye wali kufumu eri manga. Nimugamba akakatambala we bulamu bwange nangamba kakati ebintu byakubaddeko byayogedde bwebiti ne bwebiti nayo inogula engoye oyino kubikako bajajja nogula kagoya keru oyino gula kamyufu ogule na kabulaka obabike then omala kubabika ogende wetonde ebyabaddewo wetonde nakulanga kigwa butusi kakati ensonga eriwo bangamba omukyala ye nyine yangamba yangamba nawe kenyino ine empewo zo naye empewo tibazigatta n'ebiddagala ebirala bwate bwe yakigamba bano nze yali antya yagamba nze abantu abasinga yasoka nagoba yasoka nagoba abantu bonna baaliwo kati onatandika okunyumiza ngono naye wali tumusibye ku miguwa nga mumusibye ngomuga omulalu bansibye wano neno bansibye n'amagulu bonna bansibye bwebati kandoya awo otandikira okuliro omuddo awo nenda niko okuluma omuddo wonna wonna nkugambe gono atuuka abajja kulaga awe naluma omuddo gwonna gwonna naguluma wegutisaako nze gwolaba wano abantu abo balowooza nti nebintu ebintu batulimba naye ebintu byenkukakasa nakeera ku makya nze nanzera gwe n'owoobuuza omuntunkovu zinu zonna kyogaba munnalindwa naye zonna zonna ezo neno eno wansi eno zinu zonna zino bali bansibye bwe bata emiggwa wano wenti naye ng'eno nga ndwana naye ng'amaanyi nga nyina mayitirivu naluma omuddo muyitirivu nagenda okukya ku makya nze nanga sibitegiira zonna engoye zonna ziddugala vesiti gye nali ndimu enjeru yonna yonna yali efuusa ettaka nga sibitegeera enkeera tulina ogula obugoye naye muli nga mpala zampaka nga ŋŋamba nze ebintu byebaŋŋamba nze sibimanyi nze sibimanyi Kalipiro leero amazima kana muggulu akatambaala ako bulamu katambaala kano we bulamu bwange era maddamu naye enyini namugamba sokoleeta akatambaala kunzijja mu mmotoka muli watugamba just gundiyo no bwe bulamu bwange buli omu alina ekintu kyeyamanyira kyogaba abasiraamu bulijjo tebeesiba butambaala baaaba kati nze bwe namaliriza ne baŋŋamba nyina okukola emikolo naye olina okujjamu kati ekiraawo nali nyambadde butusi ne soks oli omukyala yatutwala namuyita mu ddoboozi ddene nemugamba olina okukola kino olina okujjamu zino butusi olina okujjamu zino sokisi olina okukola bino nga buli kimu nga nze mulagira olwo eddoboozi lyamaanyi nga nanke nyini nga simanyi kiriku kati nno bano badduka baali basatu balenzi bange baali basatu ne bali babiri abagezekuweddeku badduka kati olwo anti byakatandika tutuuka mumakati awo tugumamu okitegeera tugumakati abantu abalala bagamba nga mukwano gwamme mumukwate okitegeera wane tutandika okugumagumamu kati netukola ki netusembera kati engeri oli omukazi yasoka n'agoba buli omu nga tayagala abantu babeerewe n'agoba buli omu ngono bamusibye ku muti okitegeera kati awo nentandika okugumamu
ntandika okuguma nemikwano gyange nabo Kalipiro bakusirira ddala ne ku muti bwe bati kumutinga ina maana ate eri wansi awatali si mu bantu twasooka nga tebanna ba musi batwasooka banta eri wansi mu kibira nga kumi na batano bwe tutyo nga ina amanyi nga atuyiwa buyiwa kitegeera abasajja ne baleeta emiguwa kitegeera era okumusiba basookera ku bigere kubeera bwewamukwatanga obubi kino ekigere ne kikukwata buzibu bwereere okiraba kati abo bamusiba emiguwa awo awo ne tugezaako kolaki okugumaagumamu awo okiraba naye nga ebyali bimuvaamu byali bingi nnyo kuba omukyala batugamba nti toyina kugatta mpewo z'ekika ne wali aha nebirala bino naye oluusi ogenda tomanyi nti onzirimu oluusi era nange kenyini nali simanyi naye nagenda okulabira kyendoose n'oli byabadde andootaka ate nze ayina omukolera neŋŋamba kiki ate nagenda okulaba ate emeseji ezensitukiddewo ate bwe natuuka eri nze nentuula nali ndi munyiivu yalikira ndi wange naye ngaekituufu kiri ndi zakunsonywa nali ndi munyiivu natuuka nga ndi munyiivu yalina okumwanjula fenna ng'alina okutwanjula yo eri mu bajjajja mu bakulu okitegeera olunaku lwe twatuka naye bwe yalaba nga mukama waffe teyaliiwo nga taliiwo teyatwanjula kati n'alinda ng'akimanyi ono alina okujja enkya okitegeera kati ono we yatuuka n'obusungu kitegeera jjukirakilayante ebiseera ebirala waliwo bayinza okunyiizamu kati nga mulina otuula muteese mukole ki kati ono ye yatuuka n'obusungu kati omukyala n'akola ki nasooka n'amwesonyiwa n'abeera wala nnyo okitegeera era omukazi omukyala yali amwewala ono ng'amwewala nnyo jjukira yatuukira mu kuyomba waliwo ebyali bisobyemu kuba twagezaako okupima gundi okukaayana kwaviira ku gundi ku bunene bw'omulimu jjukira omulimu bagusindikira ku ssimu oli n'akugamba nti omuntu ayinza okugamba nti ennyumba eyo giraba njagala ogikole naye bwagikuba ekifaananyi mu kifaananyi eba ntono naye bwogitukako eba nnene kati ono n'abaga bwe bamukubira essimu n'abagamba mupime mumbuulire bunene ki ndeni mbabuulire mugenda kumpa ssente bwe ziti byali byebyo n'omukyala bamulimba eyapima yamulimba ekitegeera ne baweereza ono figures ezitali zeezo ate nga matiriyo woyina ogulira mu square meter ate olina okuvuga ate okomewo ekampala nawulira busungu ate nange natuuka nandaba nti ntuuse kati we natuuka nasooka nentuula nemalamu kabiya kange nebandetera amalwa nentandika okunywa kati kwe kujja omuvubuka omu awo oyo yaŋŋamba nti nja kuba nkulambuza naŋŋamba ebintu byoteekako bintu byatutiisatiisa bino eno wanti batutiisatiisa ebiri ku motoka nemugamba kati yiiyo geno bijjeko naŋŋamba ebyo wa ka newavaayo omusajja omu naŋŋamba si ono omusajja gwempulira ku radio Simba nemugamba yenze naŋŋamba oli omusajja munene nnyo eddoboozi lye tulimanyi musajja munene naŋŋamba naye nga yegwe Kalipiro nemugamba yenze kati kumbe oli madamu kirayanti wange yali yabanyumizaako nga siriiwo kati olwo nga baagala kuleeta ng'agenda leeta vidiyo oli omusajja gwe muliko ni mukama wa bano muzibu nyo akwata abasezi biki aziikula n'abafu mwemujja kuddaawo kati omusajja bwe yaleeta ebyo ne tuddaawo kati ate ne wajjayo omu n'agamba nze mulalu wa kuno okimanyi nebutu z'olumu ate nze zange zibuukako mangu zibuukako mangu ze nobobeera nga gwe mukama wange ate nze bwonyiiza zibuukako simanyi oba lwaki nange nyini ndabiraawo kati bwe natandika ebyo omukyala nemukubira essimu n'agaana okwata naye nga waali nezao nemukubira gokubee naŋŋamba nkulabye ng'opaakinga ka nsooke malize okulya omuyembe gwe omukyala amaliriza omuyembe omukyala nga ŋŋamba ka nsooke malirize omuyembe gwange nzijaawo nemugamba kale kati ye bwe yatuuka yasanga zange ate nga zibuuseeko bwe zaabukako natandikira mu supiidi saasooka mubuuza namugambya kakati waŋŋambye bwe ndiwe namugamba kakati waŋŋambye ziri square mita 18 ate ndaba ziri 21 naŋŋamba kakati omuntu osooka n'omubuuzaako tulinga abaayombye esirika nemugamba kakati ajja tobadde oteesa otya n'atandika okunyumya newajja omusajja omulala awo yali asiige langi natandika omunyumiza naga olaba ono omusajja nze lwakuba nti no ki bantu bakampa abantu nga basatu nga baŋŋamba ono wa mitwalo ena ono wa mitwalo mukaaga ono wa mitwalo mukaaga kitundu nii nayagala ono omusajja kuba yali ankoleddeko ko yankolerako ekintu ekirungi bwe mbadde njagala oba nsedde oba tansedde oba nze mbanyi nti ebintu byakola bintu birungi nnyo
Chovola lwaki mwagala era nobuli badi era nsigala ngandi na ye mukiraba kati omusajja aze alinga agamba nti ntubadde tuyomba naye mukiraba kati nibabera nibanyumya nga munyumiza nga munyumiza nga omusajja bintu bingi byakola tumulabe eno tukola ki tukola ki mwagala kuba mwesiga nowe musindikira sendi nakedde ku majani musindikira milioni emu nga nkimanyi nowe nsindikira omunowe mba musindikide sente nsindikide omuntu gwemanyi nti ntasobola kubula nazo kubanga ono muntu tubeera tumulaba bulijjo abeera ku bintimba abeera ku lediyo tubeera tumumanyi nze kati bali bonna bonna bebampa bonna bonna nze sirina kye mbagaza kati bw'abanga ayogeranga ayombyemu nange mba sirabamu amakulu ye mugamba ajja tisiyombye naye bano bennyini abaakupimya kati ono kwe kuvaayo n'ayogera n'agamba ah bano bwe baapima obubi era ebipimo byebaakuwa byali bifu kati ne muganga tugenda kola tya saawa zino sente ze wampadde zaaweddewo wampadde kakadde kamu naye nayingidde ne musente zange mugula amatiriyo okiraba kati mulimu abantu abamu ayinza okuwa nga okola dalazo oyo n'omusaba emitwalo 8 oba 8 kitundu square meter n'agamba omusedde naye kati ng'obaliddemu ntinu matiriyo nga wuwo nga si wuwe naye bw'alaba ezo sente ayinza okubala abalamuzi ke kakadde kamu n'emitwalo nga 7 square meter 20 alaba sente nyingi kati nze mba njagala nkugambe ntinu kati nze square meter ngenda gikolera sente bwezitigula matiriyo olabe matiriyo watalazo atwala sente mmeka okakase ntinu sente kituufu zompa zonna zigenda matiriyo nemulaga resiti era resiti ekyasinga okunyamba nti resiti eyasooka bano abaana nga baakageera baatuuka eri bye baakozesa byaggwawo ate nenzirawo nenyingira mu sente zange resiti nga bagirina ne mbaga mulete resiti gye mwazze nayo jjo ne bagimulaga nange gye namulaze ku obwo budde nga zonna zifaanagana sente ne mugaa kyogaba bintu twabipanze bipanze ate nga matiriyo yabadde yange kati bintu twabipanze tetwabipanze ono eno gundi resiti bali be bazze nayo jjo era nabadde manyi bintu bimala kati kitegeeza sente ziwampadde ziweddewo twetaaga e white cement omulala yaawoza kimu nti sirina sente maze eno bbanga ddene emyezi 3 tewali sente nyina okuddayo eri ewaka ntetenkanye sente zo nzikuwe ne muga kati omulimu gunaabeera wano nga teguwedde kati naffe tusooke tuddeyo ewaka kuba nange nkutte mu sente zange nguze matiriyo sente ziweddewo nze okubanja sirina buzibu naye nga tulina osooka okufuna matiriyo tumalize omulimu kya nayomba mwawo nayomba nemugambe kituufu kiri nti toyomba naye nga naawe kyewambalidde si kituufu naye onansonyiwa kuba sikusose kubuuza era tetunaba kuyombako naye nange ekyo kintu kyanyiiziza kuba ntuuse eno era nyina oteekamu amafuta kuddayo wa ekampala ate nonneki none matiriyo ate gwe omu ongambye tolina sente bino byonna mbikola mmanyi nti nsente zange ojja zimpa okiraba banze munaye nkolera abantu nobongamba nti nonkubanja era mpaka nja kukubanja ate nze sikubira omuntu simu ndi nuŋŋenda kubanja gwe kenyini weefumiitirizaamu ku mutima ku kintu kye nkuyambye naawe kenyini olina okwefumiitirizaamu nti nomuntu ono kamusasule sente ze kuba nange nyina abakozi abakozi abo balaba omukozi ye tagenda kukkiriza nti noobanja kiraya nti ye ayagalirawo ezize oba obanja kiraya nti oba takuwadde sente zootaddemu ezizo ye mukozi ye ayagala sente ze tomunyumiza nti oba mmanja bboosi oba mmanja ki olina omusasula kati nze nange ziba zivaako bwe ziba zivuddeko mba nyina ekigendera nengamba kale netumaliriza bikibikibi byaggwa nangamba bakuleeta emmere nemuga nsaga akulya mmere jasi mumpa amalwa nze nywe nawulidde wano nga baga waliwo amalwa nebaleeta ensaka eyasooka naga andi wali ajati yalagira nebaleeta ensaka eyasooka ebaleeta ate nagenda okulaba baleese n'obulala bonna bwetoolodde bwebuti bonna buze wange womumpembe nengamba ye bano abantu baagala okunzita ate nze bagenda okuleeta amalwa nebaleeta n'obuseke obye nembagaba muzeeyo enseke zamwe nze nyina ezange otambula nazo moroka yange ali etambuliramu oluseke olwamalwa nze omanye kati nze mulamu ntya nnyo okubeera nga nywa n'abantu nti mbeeraawo nti nsike n'oli asike mbeera n'ebyange era nze ebiseera ebisinga wemba ntambula mmotoka yange ntambula n'ebintu byange ebyange nze ŋŋanze amazzi biki ntambula nabyo ne fooko ntambula naye nowemba ngenze mulumbe mbeera ne fooko njirina mu motoka kati gw'ogenda kuleeta emmere nze nzijjayo fooko omanye abantu abeddawo babitya nti agenda atya ne fooko bebamumma emmere nze ntambula neyange
Echo si kye kizibu nnyo ky'amaanyi. Nze byange ndambula nabyo, motoka yange ndambula na buli kimu. Okiraba? Era ne juzi bankwata wali kibuye ku laundi a wiki ewedde. Bagenda okebera motoka erimu ebintu biyitirivu. Basooka ne bankwatira empereeni. Awo twava eyo nensasula seere n'enzira wano, naye ekibuye nayo ne bankwata. Motoka bagenda kugikebera mulimu ebintu biyitirivu. Eringa nyumba namba nabagamba munaye muwensula. Nasula ku polisi. Wali kukasawa ekibuye. Nabagamba ni nyumba yange. Temujisanze mwe binde ngoye temujisanze mu bikide mu bisanze mudamulya munaka domola ka mafuta oba manyi kidomola janja amazi. Mudamulya mu ne kyo ne byo kunabisa ne sabuni geisa byonna bibeero mu. Ne bafu njirina. Mwe yo butu. Wali otwagende bwe yogere omukyala yangamba te bafu lese yaki. Ni mugamba bafu yange ya kunabira mu sinabira mu bafu y'omuntu. Nya dewe tuba tugeze mirimu nga jeye ye wale abana mbagano okunaaba. Oba tumala wiki nga tetunaaba. Tebalina kunaabirayo. Sikirizibwa nga tugenze okola ebijja n'ebino ebyamayumba tuba tunaaba tugenda eno tunaaba. Naye ebino ebijja tetukirizibwa kunaabirayo. Tunaabira eno ewaka oba tugenze okuziikula omuntu biki kati saawa eno wiiki eno nnyina ensasage ya kuziikula abantu babiri naye bangambye omwana kintu kirala nnyo. Babiri waliyo muzeeyi n'omwana omuto wano wano Entebbe Road ngenda kubajja eno bangambye oba mbatwala eno ku lweno oba masuliita eyo naye bangambye ate ekiri eyo nsasage era ne leero bankubidde weetegese otya tumaze okufuna gundi empapula ezakyamaani zonna tuzifunye naye kati kyetwagala onaasobola okituukiriza kubanga bangamba omwana bwe baamuziika omwana ndooza kati amaze ndooza wiiki nga bbiri ku ntaana awo kwennyininyini ku ntaana awo waggulu baasangayo enkoko njeru enkoko eyo ne bagijjawo kati baamala ogijjawo ate omwana enfa ye yali ndalajo ate ne baddawo ne basanga omutwe gwa mbuzi nga wayiseewo ennaku ezi nnaku ssatu naye baŋŋamba omwana oyo buli lunaku bamulaba mu kisenge ng'atudde ng'azannya bageze bapasita bakoze eki biremye naye omwana bamugambye omwana azannya kati saawa zino simanyi kati yensasage gye tugenda okugendamu era bwe tuveeyo gye tugenda okuddamu era ffe tetugenda mu byalo mu Krisimaasi wetuli ate mu wiiki ya Krisimaasi yennyini bw'oba olikimpa mulimu togumpa sikola mba siwumudde naye mba ntendeeza Mukama Katonda ku bulamu bwampadde ku bintu bye mpiseemu eyo wiiki n'obondeetera bukadde kumi sikola ekyo kyonkyogera amazima maaso ga kamera bwe tuba ntugenda mu wiiki ya Krisimaasi ndi Krisimaasi ebuzaayo wiiki emu totawaana kumpa mulimu gwo anti yeeno yeddako eddako ye Krisimaasi yeddako yennyini eri Krisimaasi tonsuubiramu kukola tonsuubiramu kukola nziramu kutandika okukola nga bbiri nga bbiri wengenda okutandika okukola era abo bennyini baleeta ogwo omulimu kwolwo olunaku kuba nabasabye sente mpitirivu era baazikiriza oba kati bakankubya ennaku nga nnyo omuntu ali siriasi oba omulaba naye mulimu omuntu oli akubira n'akugamba n'abeera awo nti ate tulinde omwezi ogujja naawe kenyini n'omuteekamu puroguramu nze nyina timetable yange gye ntambulirako nze sikolera abantu nga siyina timetable kubanga abantu abasinga balinamu ekintu kye baateekamu kakalaamu nti kati naddala bano abatulaba bali mu nsi z'ebweru kati waliyo abantu abali eyo bali mu America bali e Germany abantu beeyo abantu abo bategeera embeera gye tutambuliramu ate abantu abo bategeera embeera z'abantu baabwe bye baleka eri mu kyalo mu famire zaabwe abantu abo bakwata ssente osobola omugamba nti n'omulimu gwo ngenda gukolera miliyoni nnya oba miliyoni ttaano owulira oli akwata ssente miliyoni ezi n'azikusindikira ku money wave direct nga mumaze okuteesa bw'amala zikuteerako n'agamba kakati ngenda kuwa ennamba y'omuntu ali mu kyalo eri gwe mugenda okukwatagana naye owulira ebintu bino byenkugamba bw'amala kusindikira ssente tagenda kudda awo akubuuza ogenda ddyo okukola
tagenda kubuuza nti kakati sede zange biki biki. Oli omuntu ali eri America ali Los Angeles oba ali Ruddawo oba ali Germany oba ali Ruddawa mu nsi ezo ng'ovudde bino byaffe Dubai, Oman, Saudi wa bali abantu bategeera ekintu ekiyitibwa ssente ate bategeera omuntu gwe tuwadde ssente zino omuntu ono tumulaba ku ntimbagano tasobola kudduka ne ssente zaffe owulira ekintu kye ngamba kati gwe tosobola kera ku majja kakalaamu n'ongamba nti gwe oli wano e Uganda ongambe nti nnyina omulimu gwange guli matuga njagala ojja ogumpimireko n'omugamba kaakati maama waliwo okujja n'empima omulimu gwe ate nga watwalayo abantu abalala ne tulemagana bbeeyi ntera ako sente z'amafuta n'omusaba emitwalo egi oba emitwalo egi akubulookingirawo akubulookinga nze bantu bangi abambulookinga naye nga akubulookinga jasi lwa mitwalo egi yalooza ndi nogenda mubba kati nze nali sisaba abantu sente z'amafuta nali neetwala kuba njagala mulimu njagala kukola nga neetwala naye waliwo we natuuka kaseera ng'abantu abamu ekituufu kiri nti kati nganze batandise okumpisaamu amaaso akutwala noga n'olambula omulimu gwe n'akuyisaamu amaaso naga sente osabye nyingi biki biki oyonoonya obudde bwo n'ogenda n'obala omulimu n'okomawo omulimu tagukuwadde aguwadde omuntu omulala waliwo omukyala gwe nagaya nimpimirako omulimu saidi zeyo emityana roodi era nga wakavaawo enyininyini wetubadde etanda naye nga nemupimira yankubira bulungi nyo nangagenda opime ndaba ekyokola biki biki naye kyewunyisa nabadde mpitawo okwosa jjo wetwakomeddewo nayiseewo nga abantu balaba bakola ku eyo ennyumba naye nga ntaddemu amafuta ga 10,000 gyali 9,000 akagenda awo ennyini nga tonatuukayo eri etanda ningeya nempima nenkomawo kati nze abantu bensingira ddala okwebaza abantu beyeye ye America wa abantu abampa emirimu ne saa zino yenyini gwe tugenda okukolera ono abaana gye bagenza okukolera eno kaseese omukyala yasooka n'akubatya 2,000,000 nagamba ziizo bw'oli bw'otuusiza okugenda ng'oŋŋamba naŋŋanga tonatuusa kgenda nja kuwa balansi wo nali nkyali awo ennaku ezo ennaku bbiri ne sente nga sinaba zijjako nanyongerako sente 1,000,000 ku ssimu neŋŋamba anaye singanfu era n'obuuza oyo singanfu nabakiraya nti nga bano kati nabadde nkyali awo naŋŋamba kaakati biri ebijja bali abantu babaziika mu ttaka tebaabazimbira wansi ne mugamba kati awo kye tugenda okola tugenda kusooka kuzimbamu naye tetugenda kubajjayo naye tugenda kusooka kusimamu naŋŋanga kati atugenda kukola tutya kuba nali namuwa Christmas offer bantu babiri nemunyonyola ngakakati tujja funa wetuise mindi wetui naddamu namba akakaddaako kaba nansi nga nfuna bakiraya nti webati naye nga mpa ssente tandabangako n'oli gwatuko nendinze naye tandabangako tamanyi oba omuntu ajja oba tagenda kujja naye abaana nabaze nimbateeka ku basi kubanga engeri gye nafunamu ebintu biri ebyantugeeno nali sobola kera ku makya nvuga emmotoka ngende kaseesa olugendo lwawala nimbateeka ku basi nibagenda nibagenda nibakola era bali eyo bali mu kukola kati kwegamba mulimu abantu abamwe bw'oba omukolera abantu abamu nze mbeera ku midiya emirimu gyange gyonna gyonna naawe kenyini kakalaamu wagenda okundaba wanfuna ku midiya tosobola kera ku makya n'okwata kirayantu n'omuwa ennamba yange ngomanye nti nongenda kukola disappointment era baba bagenda kunoonya gwe watu omuntu omufere okiraba eto naawe kunkolako byakiyaye ne SB4 wali era yakitendereza tonaba okiraba kakati nyina wajjala kuba nti ennamba we ebiseera ebiseera sira gigabaagaba nnyo soka kunyonyola nnyo lwaki ojagala baso nsooka kubuuza era nange nyina ogenda kunkubira essimu nsooka kuwulira kubanga oli ekituufu kiri ndi abasinga bagenda kunkubira bangambanaye enamba ye twagijja ku gundi kati ngangamba kale kansooke njogeremuko naye ngenda kuddamu nkukubire okiraba kati oli bw'atandika bino era n'ekirala nze n'obwankubira essimu kuba nze siina muntu gwe nali nzibyeko era agenda kunkubira essimu mugambe nsanga wano oyagala bizinesi kindi bweti ne bweti naye siri musawo muganda abantu bayinza okujja nebalooza nti oli mukubi wa nsaasi siri musawo muganda temunkubira nga mulooza nti nze ndi musajja musawo muganda nti oba ngenda kubasamirirako mulimu abantu abamu bankubira eyo mubiyumba byabwe eyo ndi banange nyina obuzibu njagala kumbanyizaako sente zange teri musawo muganda abanja ssente nge wali okirabye nti wali omusawo muganda agenda kukola eddagala likubanjize ssente tikibangajo era nebakulimbanga ntinu waliyo pasita agaba emikisa
emikisa jona jiveri mbajaja wa feba mama wa feba tata wa feba ilabu mkoli inovu lungi ilajia kusabia mwana wangi oje o zeo zeo mkaba zeo zeo sivi kiri za mundi ate wali yomu sawa agena kumpe mikisa wali yomu sawa osima evyo tibiri yo awa sawa ina bivate reza na ye wali yomu bivata sobola evyo eva wangena kubabu bisente zo sebo ndo za tuagaliza abantu Christmas nungi ee abantu tuagaliza Christmas nungi ee ya tuwasaba kwe kuma ya tuwasaba mubuombe fubwa finga fe tuwagabide Christmas offer kumiri moja fe njokole vijia kuzikula abafu okola talazo mayumba gaba antu kuzimbe nyumba zaba antu katina dala walu waba wala wamba do mwini mweyo soroti mbaibize mbali kubazi imbira rentozi nyumba nazo tuzizimba newe tuba tugenda kuzimbira nyumba zo za wapangisa manyanti nusendeza fewezidi wafi nyumba tuba tugenda jizimbira wiki eje mwa bili wafi netuli iko kwevi onja kati ugokola chine choku zimba nubazia kuteka ayu ndi ee mbikola ee kutuwa liwa mwane ya lianganti nsuro chivanya changa vyangi chivanya mpula neteka nga ya atanu atanu mbule mwezi Echo, tuchikola wetu ti. Singa oba oyinawo omusenyu, ngoyinawo na matafali, ngoyinawo na cement. Kati bisigadde tuba tuwandika. Fe tubanja. Kampuni yange eno teriiko ndi n'omuntu omutwala speed. Nti kakati ate omusajja ono amaze okukola omulimu, nti ate neetaaga mufunire sente ze biki bikiri ffe tetuli baloni. Ndi tugenda twala ebintu byo. Naye kasawo omanyi nti n'abakozi beeyisibwa bulungi kuba naawe kenyini oli mukozi onoonya sente, naawe kenyini olina engeri gy'oweeyisaamu ne mukamaawo. Mukamaawo bw'omaliriza omulimu gwe, oba oyagala ki? Oba oyagala kasente ko. So kati oba olina okumanya ndi ntukola. Wanu makati wanu nyizo kuwa sikusabye sende. Na yu mwini mwe guba anguna atero kugwa ngola atini wegutu useka atibutu so kugwa. Watufuni ya koku sende. Na wetu watu maliriza. Manyandini uwe ilasa ayo natu uja kuwa tukubanja. Na yu tusasule sende za fi. Wanafe tuwate kama amanyo kula chiki. Okukola. Ila tubebaza nyomu ina mwena watu wade mirimu. Na yu katona yeba le kuku umomu waka guno. Amina. Wanga tuko ze story nga nyasa tunyari yeba hawa. Ziwa leza tabu. Ila ndaba mpewe kuhisi. Mpewe te kuhita mpewe. Na ya lai, himu mideka, saka la biyo gila biga ambaba. Mpewe na wewe kuhisi mpewe. Echintu ya jochiraba. Echintu chaburi jo. Emintu jemiri kusigwe to viraba angako. Na hiru muru oli viraba ko. Nange nali intia. Kati enda fitu wafi ilu angamuntu kuchalu. No ulirano wali wafunde ukolo to sulamu nyumba. Kolo hizo kusulamu ni inga nobo ulirano kamese motia. Ebibamu, kati ebi otira wereri. Fete tuino mfuatu ule merida. Ito chintu tuwancho mbira. Fete tuino chintu chintu ule merida. Katika nakagoye nakasanga kufumu. Nibaka ngenda kaza. Nibanga baka goye toko za kumutu. Nibaka ngenda kaza. Wate ngenda tu. Sina uzi ugo na. Evi mpeo zibira mpeo. Nebo gantini mpeo chiringo gamatini. Gonja tiba mungati kana mbuzi. Kupota ambula mkubo. Olina mbuzi anti. Tuina o gonja. Tuina o nembuzi. Tuina o nengoko. Gonja tiba mungati kasima ina mbuzi. Sima ya bichi. Evi tebikola. Gwe nzikirizayo. Gwoma nye nzikirizayo. Zewe mba sikiriza mpeo. Togena binte kambi ya mbaka. Ochimanyi tinu wali ya wantawa ine mpeo za wane. Neyo. Bebalo koka. Mpeo ezo no wagenda yunga. Tibiso ula kapa wata. Kati muli oma inezi kiliza, ijakiliza mwone. Yero kurundu baba, biantuze. Biantuze. Amanyi kona ulitega gampu ete kunenga. Olawa olio mfuna dene imu nuna. Nebino nyabdi wangula, katonda chankumye. Kale, atakumi na mpela wa mkumi rikura kutuwa nesi yanga Uganda. Yes, sir.